Kale tata nange sense okubala bako ku celebrity jazz. Yes. Soka weyanjo lya kula we sawa. Okay, andabe size nonze Jovan Luzinda okuva mu sauti band. Emu yoka eriko atempye nnyo. Jo bulide. Musauti. Walone sauti ya badde tamlant ne ali muninki no bacha ali muninki no grace kan ya yafunye chuma ne twebuza gwa chemugulide. Ham kama eba le muwa moto kache singo bukulu mwansi. Sinza muwa tompa iliza. Na hivi tibwa pia nabena obobi wadde inza. Atena jo chili fine wabanga. Gobo chitutebo otu. Kwa sababu tumanyi nite gwe afujidide umana tu. Kaya tumanyi wasimi ya hivini tuwe na umuwa kamoto. Kambu zemu nga muangani. Nga gwe muninki niwe. Kusajia bawe mula pan. Mchala umu Luganda ba muninki niwe. Mchala wani. Mchala Jovan Luzinda. Tumanyi Grace Kani. Ebya dala. Yani poster tumanyi za aku ya tino boyfriend. Olimba. Boyfriend Matiyo. Tuina ya Jovan. Olimba. Mwadani. Andi wakari. Okubanga ina kachala akamani. Ayi. Okubanga mu munteka ko muntu obuli runa kugolubisi gwesinza kubanga. Bota inza banga okulaji. Ngandoza nti tusobola n'okwagala na just mumanyinga mukwano gwange muganda wange nga mukozi munnange wetwali mu kibiina ekimu. Kadi mufunze bakuleka munsi eno ne Grace Kando sobola kubako ky'omugamba. Naye gwe kanku sikirireko. Yewe sina kindi naba yakuba nokku. Yakuba wamana. Yeva. Aha. Kadi bakuleka line Grace. Tewali kimeza kwe kwasaganya. Tewali. Rachi ndiye tatukiride semuchala chimala. Nda inzu anti chinzi ko kubanga muchala chimala buli chimwa chirina ngabo ali naye nze nganzo omuntu. Muna isi bwentu bwindi. Yes. Togere ku South Band wasemba twasemba okukola ko nawe nga ogudde we kibiina n'okola audition zo za flopinga. Abantu betwali tusubira nti Jovan agenda leta abantu 15 abiri abayingira music industry twalinda Jovan twanvailingira abaana tetwalaba. What went wrong? Ekyo yinza okukyogera bwotyo lw'ensonga munaye togoberera. So singa obadde ogoberera ate munaye osanga wandibadde otegeera n'otayogera mu ngeri gy'oyogeramu kati yogera byansi matu. Being into yogera byansi matu. Ekyokuddamu nina bitono. Ojja tuddamu. Uwe katutuuse wakoze edition zote wazira. According to amanya ya galimu. It's not how it was. Techage na Sophia. I like to be very honest. So what is that Sophia? Chiwalio ya galo. Bacho ya gala. Tawai tusubila unveiling ya bayimbi 15 mubandi. Nina bayimbi 13 mubandi. Obudde buno. Katisima nyigwe chicho yogira kwa mbani. Aliza, nga wakozi ba chibi na wana all together. No, nga ba imbi boka. Katuengata kata abakubi ebivuga. Abakubi ebivuga nina abakubi nga 15. Chide gezo kaba buka bisento zina. Siku kaba. Siku kaba. Kwa wango solo kubeza waba ntu ana plus. Yes. Anti, umanyiba gamba katonda kuwe vizibo kusenzira kubuzitobo. Chide gede. Yes. So gotroza mbuno lokuba mbalina mbusiri nabinzitowerera nange mba nebinzitowerera mugana nchovola ba sobolo kugamba nze siri vulnerable yes chovande tunakula konga like nebino nebivai goto nabira nga bayembe bano bavaye kukabira government bayamba bakabe nenga nange chenjo gamba nange siri musanyo feri government government ekutte ebintu ebikutte biwa ba promoter abula atenga abayimbi aba promoter mwe bajja sente bote baba koze chito aba fudde ko chokate abayimbi aba promoter ebajja mu sente bafudde abayimbi abasabiriza obo chitegera songa ate bandi badde abayimbi tebabera basabiriza ne batuka ne kisero kweranga bobe nyinyi batandiko kwetema mwe bibinja nze mvudde nonze nzize nzinange mvudde nonze zenu zinange nkoze chino obo chitegera so tufuse embombo ze mu industry ya fe abo chitegera abo chito so sibutakola ntegeka search kati bo tunulira Luzinda obudde buno nyimbide myaka emeka mu myaka ejo mbadde wa era kati ndi rudda wa kuchonze sija gamant sakola ntegeka abula osobola gamba bali abalala ne kunze experience eyo sinajifuna ado chali chito. Yes, sinajifuna nnyo.
Yes. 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 Tetutegira kitufu kiriwo wengo muyembe olaba bayembe bandonga like boke nyine bebe kuba chukwa picture chinga gwatandiso grooming ata bayembe abato nze chenjo kugamba anti amanyi bagamba aka mboba olujjo oba olujjo balengere bachogira oluganda nenga chiche mbadengeza kwagala okugamba anti ensengeka y'ebintu byo muntandikwa ekuwa enkuza y'ebintu byo muchi mu mudda kati ekintu ekyobali bacho nona kuvadda kucho nza bayimbi bendoza bituleta lero bibayimbi betuno tandikira ko kuberanga to grooming that true fashion of the industry in Uganda, music industry in Uganda. Naye kuchite tucha nze sobola toyinza kunda abaluzinda nga mvayo mbu tata wangali mukurana nange mviyo ntandiko kube chikonde mba nyingide muntalo za bakulu obudde buno ninarwanira change nganze obo kitegera mucho nina kurana naba mwanje nina kurana naba Sasha Brighton nina kurana naba Grace Khan siro nga mbalwanirira obanga turana wamu yes because that's the yes aha so si kurana nabali ba nzije ne kwate na mukuru Jose Kamilioni Kigo tutandiko wanyisiganye bigambe nsebe jja kunda banganza tategera obo kitegera so kicengeza ko gamba baganda bange just twina kumanya wetu ina kwekwata so si kubeeranga tu tandiko kuingira ntalo za balala tugende eguru tugende guru eguru buyo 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 mtu ukaba bano so mtu alogo kuba mwe muri bato obo kitegera temina che mugenda bagamba mwe muweza namba tuve mbula mbo kuweze namba abula tuyimire ngaffe obo kitegera yes jovana ogenze no gamba ntino oina abantu bo run like boy no runana about the likes of Grace Khan Henry Nabasigade. These are all band members, bakuba band music. Muntalo zino tulabe nnyo ba band. Aba band temuli relevant ntino edoboozi lyammwe teryetaagisa. No, edoboozi lya ffe lyetaagisa naye tuli reserved. Tuli very reserved nti n'abazadde abatukuza gobalaba vayo bakuba engumi. Kati daladala Luzinda tandika okuvayo nkuba engumi bajagamba agudde ddala. Kitegeeza aba saturated music eri side abata kwa tebali reserve tebali same ka muntu nati botuna na abakulu ba na abakulu baabwe yes ye body structure we yatambula kuvadda mpaka leero obo kitegeera abula kimu kye tulino kola nti kuluno tujembwe jja kutya buli side nafa babandi we kubanga chi tichitwe tagisa kweyambula ngo ye kulaga butali bo mativu bwaffe wabula bakulu bakitaffe bamukulu Misach bamukulu Geoffrey Utaya bamukulu Ronald Mainja bamukulu yawe ba abo regime eyo yeyetago vaye na fetranire mungeri emu bendala ife tuli bana abetaga omukono gwabwe yes natumba umba how are you surviving in these tough times of the epidemic chenjo kugamba nti Katonda ya sasira gwa kusasira atya nange simanyi ebintu bya Katonda bibuzabuza kuba oluusi osanga tolina kyakulya nate munaye mudakiike ziddako n'okifuna ne mukiri ate ne bannamu ne banno b'olina abo bokitegeera so sijja kugamba nti maanyi gange okubeera kyendi natera simanyi gange okubeera nga ndi muki ndi mu South Band akaseera kano bangi ba yes baganda bange bangi batandika nange banga dene naye nga bosi manyo bayimiride nenze wenyimiride nyimiride nabantu abawera ana mu abatano yes ngatumba wo yeah. Jovan Luzinda ali kalwa South Band ali kalwa kozio ngo jugula yalaga anti negenda kubogola echa bogola teinza butabogola te bobo cha no nyaka amaulire kitegezi bugula so what should I Jovan mwaka guno mbade ndimu ku planning andete yabana babiri mwaka guno obabana yes, ngenda kuleta yabana bana abamu kubasunsulwamu babatuuse okubeera nga tebali affect nga n'ennyimba kyekyo buli kimu kyekyo so mwaka guno mbasaba mulinde South Band era
mutugobereko ku mikutu gya fake social media platforms buli wamu gye tuli era manyi abatugoberera abamu mu kiraba nga kitambula mu ngeri emu bendala. Yes. Wanji sebo. Nange nsensi okubalabako okubeera nga ndekambule bizu byatusukka batusiba tetukyayina we tujja kyakulya. Uma yakamala bawa kawunga kamala akaba need a vulnerable musician. Obo olimba. Nze siri vulnerable. Wanji? Ha. Siri vulnerable muganda wange. Ebyaddala kyenjo kugamba aba basajja nabo batufunye munyu lwaki batuwa kawunga bonga liwawe bali akawunga. Okay, kale bebale nnyo. Bebale nnyo. Like the top, I buy India, I buy India.